Emino batutuguzanga buguza wano e Japan, era ngaokuva e Uganda olina okujja nga olina $1,000 lukuli mu nsawo. Mu myaka 4 nasooka nensulako mu container. Container nagisulamu. Container nga bagifurnishinga oba container ey'ekika ebino? Genzijukiramu eri ebbanga omugenzi BMK yali ate ajja kusuubula wano nga tebanamugoba kumugoba kumugaana kujja wano, era gwe mulundi gwanze nasooka BMK nasooka mulabira wano mu Japan. Yajja nga azze kusuubula bintu, n'atuukira mu kibanda ekimu ekyali kya Munnayuganda, n'atusangamu nga tuli mu container, n'asula wano, nze nensula wano. Era BMK mumanyi bulungi kuba nze namusangawo, yasangawo, naye nga ye yali yajja dda wano, ng'ajjawo n'asuubula, nakola ki, n'alinnya ennyonyi n'addayo e Uganda. Naye bwe yajja, container mwe nasula naye mwe yasula. Kati eno container yali fully furnished, zino Nedda bange. Zebatema ne bateekamu ebitanda oba just zino eza bulijjo? Nedda bange. Ez'ekika ebyo. Bakola container ezo mwe tuteeka emmotoka. Kati container bagireeta, kati mulimu abazigulira ddala, osobola ogigula n'ofuna awantu bw'ogiwummuza. Kati bw'ogiwummuzaawo ne mufunamu spaces, ne mwawulayawulamu spaces, okitegeera nti kati gwosula wano mubanga abasula mu kkomera. Ebyo ebiseera twali tulinga abasula mu kkomera. Nenyingira container, container okuga nayingira mu summer, okiwulira, eh? Container tekwaliko kinaabiro, okiwulira? Ekyo kyembadde njagala okubuuza, container. Tekwaliko kinaabiro. Kakati mazzi, omanyi zino pail zino galani za butto, najooza nenjiya ng'omusajja. Nvudde ennyumba yange ngirese Kampala, kuba bwe nali e London nazimba ennyumba yange. Ennyumba yange eri Bunnamwaya, ennyumba y'ekivubuka, okitegeera? Bwe navaayo nenkola edduuka, nengimaliriza, nengifurnishinga bulungi nnyo, era ennyumba yange gyeri. Nagamba sobola kugitunda kuba we natandikira life. Kati nembirowoozaamu, neŋŋamba, bannange, nkoze ntya? Nze avudde mu nnyumba, nvudde mu five star, kati nzize kunaabira wano wabweru. Pail nengisala, nensala pail eno galani ya butto, nenjoza bulungi nnyo, nengiteekamu amazzi, nengafumba, nenjoza ne sabbuuni bulungi netukula. Kati twalina obudde bubeera bunnyogovu eno ebibanda byeno e Japan. Tukuma omuliro ne London awo omuliro bagukuma, okitegeera? Ewa ssenga awo bakumanga omuliro, bakumanga ekyoto, okitegeera? Kati omuliro bwe tugukuma, waliwo Bannayuganda bannaffe bakuŋŋaana. Kati bwe bakuŋŋaananga, empewo eringa engeri gyeri ennyingi, tufuna akabugumo, okitegeera? Akabugumo ako, nze nga ŋŋenda wali ku taapu, nse n'amazzi gange, nga teeka mugundi mu galani ya butto, nga leeta nga wummuzaako kuli nga geefumba. Wegamba okwefumba, nentabula, neŋŋenda emabega wa container, nenaaba, nenyambala engoye zange, nenzirayo mu container, neneebaka. Ate toilet? Toilet wabeera. Gamba otya kalosiiro omugagga okuva e Japan? Sirina mutawaana, muganda wange, mpozi mmwe. How is business? Business tezina buzibu, business nungi bulungi. Bizinesi zo ziruma abantu abamu. Eh. Okuva lwe bakulabye ng'oggyeyo drone, ozitadde awo, ogenda zishippinga zigenda e Uganda, abantu ne banyiga. Emotoka zatuuka dde e Uganda, teziri wano, teziri Japan. Zino ziri Uganda zewatulaze? Uganda. Eh, ziri Uganda. Kyova nalabyemu abagamba mbu emotoka teziriiko gundi, teziriiko side mirror, nembeewuunya. Bwe tuba tuteeka wano ebintu mu container, tetubiteekako, olaba n'obugaali tubuggyako egundi ebigere okusobola okutwala ebintu nga bingi, okitegeera? Oba ogamba nti ogenda kuteeka emmotoka emu mu container, eba ejja kukusala, okitegeera? So abatamanyi bintu bya container mubireke, temuddamu kwogera. Wena wagezezaako bannyonnyola n'obagamba ebintu ebiva e Japan tebabireeta nti okiteekamu bulamba bwoti, nedda. Nkitegeera. Kuba emmotoka ezo zirole zemulaba ezo zimagulu 10, ezo zemuyita Diana ewammwe e Uganda, zi LF, tuzijjako emipiira. Ne tuzijjako, ne tuzambula, ne tugijjako obutayimbwa waggulu, ne tuzijjamu oluusi olumu tuzijjamu ne yingini, okitegeera? Ne tuzijjako ebitanda ebyemabega, ne tugiyingizamu bweti nga ng'eri mu parts, okitegeera, eh? Ne tusobola okuleeta ngaoleeta emotoka nga 5 mu konteyina emu, kubanga ezo emotoka ziba nnyo okuyungira e Kampala. Kati mu konteyina mujjamu emotoka nga mmeka zino entono? Ah, bw'oba ozisumuluddeko emipiira mu konteyina emu 40 feet mulabika okugyamu emotoka nga 3, then noyongeramu ebintu ebirala, noteekamu obugaali oba oyagadde, noteekamu TV oba oyagadde, noteekamu emigugu gy'engoye oba ekirala, oyinza okussaamu waya. Tuleeta ebintu bingi, nati spare parts mungi, enzigi z'emmotoka, amataala, bintu bingi byetuteeka mu konteyina. Naye sigamba nti osobola okuleeta motoka yo, kubanga kati nga drone eyo bwagirabye, nyinza ogisumula nengenda nga nyingizaamu amataala gokka, kubanga amataala ewakiseka gatunda okukamala obukamala amataala buno obwemabega, nenteekamu side mirrors, okitegeera? Nenteekamu buno bugenerator obutono obufuka amazzi wansi. Bintu bingi nnyo byendeetera mu konteyina, sireeta motoka zokka. Bagitunda nga butunzi? Emino batutuguzanga buguza wano e Japan, era ngaokuva e Uganda olina okujja ngaolina $1,000 lukuli mu nsawo, nga n'omuntu agenda okukusuza obusuza naye yeetaaga 2 oba 3 okukusuza ennaku nga 3, 4, then awo olyoka otandika life ye endala, olabike nga onawe ogenda kukola kikweyongerayo mu makubo amalala. Life teyali nyangu nnyo. Kwegamba bwe mundaba nga nseka oba nga nduula, temunteekako nnyo kasajja. Byempiseemu bingi. Mpulira, ssebo. Siise kugamba nti nasanga, gamba nti oba nali mwana wa mugagga, nasanga sente nga ziri awo. Aa, oli akugamba nti Kalosiiru namukwata ku mukono, Kalosiiru namuwa sente, oyo aba alimba. Nze sente ezange nzijje mu ntuuyo. Kati bwe nvayo ne mbagamba nti nyina $1 million, towakana. Byempiseemu bingi okutuuka wano. Wabula kisobola kwerabira kwe kwerabira abanaku, kubanga nange nali munaku. Kyova olaba bwemba nfunye nnyo, ntoolako kentoddeko nenkaddiza abanaku e Uganda. Kati kyakutwalira bbanga ki okuba nga otereera? Ah, kyantwalira ebbanga lya myaka 4 okulabika nti nva ku step kwe nali, nange nga nsobola okubeerako ne sente, nsobola okubeerako ne miliyoni nga 30, gwe mutwalo gwa dola mulamba, ne kuba nga gundi mu nsawo, kuba wano e Japan nduddewo, mazeewo ebbanga ddene. Kati omazeewo bbanga ki kati so far, woba obalira abalamu? Wano mu Japan ngenda kumalayo, kati ngenda kuweza emyaka 16, 16 years. Ngenda myaka 20 kumpi, nzikaza emyaka 4, nkonole emyaka 20 nga ndi wano e Japan. Awo oba oluddewo, awo omanyiiwo olulimi, olwogera bulungi? Olulimi ndwogera bulungi nnyo n'okuluwandiika. Nsobola okuwandiika kiragana ne katakana. Kanji, kanji mpandiikamu lutono, naye nga sirutereeza bulungi, kubanga singa nali mmanyi okuwandiika kanji, nandibadde sisanga buzibu bwonna mu bizibu. Nange nyina ebizibu byensanga ng'omusajja, naye olwokuba nti simanyi kuwandiika lulimi kanji, nekindeeteramu okuba nti nfunamu obuzibuzibu. Kati kati mu gino emyaka 4 wali osulawa? Mu myaka 4 nasooka nensulako mu konteyina. Konteyina nagisulamu. Konteyina nga bagifanishinga oba konteyina ey'ekika ebino? Genzijukiramu eri ebbanga, omugenzi BMK yali akyajja kusuubula wano nga tebanamugoba, kumugoba, kumugaana kujja wano. Era gwe mulundi gwanze nasooka BMK, nasooka mulabira wano mu Japan. Yajja ng'azze kusuubula bintu, n'atuukira mu kibanda ekimu ekyali kya Munnayuganda, n'atusangamu nga tuli mu konteyina, n'asula wano, nze nensula wano. Era BMK mumanyi bulungi, kuba nze namusangawo, yansangawo, naye nga ye yali yajja dda wano, ng'ajjawo n'asuubula, nakola ki, n'alinnya ennyonyi n'addayo e Uganda. Naye bwe yajja, konteyina mwe nasula naye mwe yasula. Kati eno container yali fully furnished, zino Nedda bange. Zebatema ne bateekamu ebitanda oba just neza bulijjo? Nedda bange. Ez'ekiti. Bakola ba container ezo mwe tuteeka emmotoka kati. Container bagireeta, kati mulimu abazigulira ddala, osobola ogigula n'ofuna awantu w'ogiwummuza. Kati bw'ogiwummuzaawo ne mufunamu spaces, ne mwawulayawulamu spaces, okitegeera nti kati gw'osula wano, mubanga abasula mu kkomera. Ebyo ebiseera twali tulinga abasula mu kkomera, ng'omu asula wano, omu asula wano, omu asula wano, okitegeera? Kati oyo omwami BMK yajja wano, naye teyasulawo bbanga ddene nnyo. Sibyali bintu bye, yajjangawo just oba oluusi nga talinawo, nga agenda kukeera nnyo n'amalira awo obudde, nga abasuubuzi nga bw'obamanyi, okitegeera? Naye nga ye Abasuubuzi b'e Uganda bamanyi basevinga nnyo. Yali alina nnyumba ye mwasula, naye nga tayagala kukola ki, oba yali tayagala kugenda kubeerayo awo, simanyi. Saagala muyisaamu gaali nti yali talina waasobola kusula. No, ffe twali tulinawo tasobola kusula, naye nayagala okukiringako naffe, okunyumyamu naffe. Yagenda okulaba nga bukedde. Abasuubuzi babikola nnyo, babikola nnyo. Abandi. N'abamu bwe baba bagenze e Dubai basula eddeira eyo, naye ng'ate mugagga nayesulira eddeira. Namwagala nnyo nnyo nnyo, kubanga yali kwegamba ye muntu yali nga tabeeraawo nti no yega akulaba nti oyambadde bubi oba okoze otya oba oli okola omulimu mubi. No, twabeeranga naye bayirawe nga tukozesa notukozesa, tumutikira konteyina ze nazireeta e Uganda, tusomba ebintu netubiteekamu. By that time nze nali nsomba busombi ebintu nga bwembiteekamu, nga lunaku bansasula lunaku lunaku, ng'oyo omwami asasula lunaku lunaku, oba zaalinga 5,000 eza yen, ndooza ze dola, ndooza 14,000, ze sente zenasooka okukolera wano mu Japan. Wasooka kolera dola mmeka? Dola 40. E, 40? 40. E, olunaku? Olunaku, naye nga Kati munnayuganda kozesa singa yabeeranga mu Japan, mu Japan ziba zisukka, waba asobola okuwa dola nga 70 oba 80. Kati abasuubuzi bakyava e Uganda ne bajja era ne basuubula e Japan? Bajjira ddala nnyo n'amaanyi, bakuba nti korona engeri gyabadde omungi, abadde Japan ebadde yabagala, naye kati yagguddewo, bajjira ddala bulungi. Naye kati ebikyaliwo, kati abasuubuzi ne bwe bajja, abamu bapangisa hotels, abamu bakyalemeddemu guli omuzeego ogugamba nti era basula mu container, okiwulira? Tayagala okusevinga sente ze, kubanga hoteli zawano za bbeeyi. Ajja wano ogenda kumala mwezi mulamba, okitegerayo musibiki? Tosobola kusasula sente za hoteli nga waliwo container yabwereere, okugjako nga mu winter, winter nyingi nnyo, nagamba, "Ah, sinagemenya nakusula mu container, kange nempangisa hoteli ya ngira nkimanyi." Naye abo abasajja babeera ne sente. Akibalabalamu omwezi gwagenda omalaawo, ate asasule sente, sente ezo ziba zigulamu ekintu, zigulamu drone namba. Zigulamu drone namba, okitegeera? Singa aba agamba nti ebiseera ebisinga byonna bimalire mu container. Kati musuubuzi ki ow'amaanyi gw'osobola otugamba ate era naye okusuubula eyo, abamu ku b'omanyi, kubanga kati gwe oluddeyo omaze ebbanga ddene? Nze omuntu gwe nali mmanyi yali BMK yekka, era BMK bwe bamugaana okudda wano, abasuubuzi abajja wano bagula buno bukonteyina bubiri, konteyina busatu. Kizibu nnyo okubamanya n'amannya oba okubamentioninga, kubanga tebalina sente ziri. Oli omusajja yali alina sente yekka, era bwe bamugaana okujja wano, bizinesi nezikendeera. Bano abaana abakola wano bajja kukuba ekyeyo, be batikka konteyina zaabwe nga bazitwala luddawa e Uganda, baziweereza e Uganda mu bantu baabwe ne babatundira ebintu byabwe, then ne bakomyawo sente. Ye bizinesi gye bakola abaana aba wano bennyinnyini ababeera wano. Kati Abajapani lwaki bamugaana? Ah, sijja kugendayo nnyo eyo, kubanga eno MCB kyabakulaba bangi. Oli omusajja yafa dda. Ah, Ate abaana b'emikwano gyange abasinga nasoma nabo. Nange nyina baganda be, waliwo n'omukyala abeerawo mu Amerika, bamuyita Mumbejjo, oba omumanyi? Wali ne ku ssaawa eno era ndaba mukwano, family friend waabwe. Bambi mbasaagala mu gaali nga bakola ki, nga balaba. Abaana be abasinga nasoma nabo, Jingo, baani, bamanyi baani, Bashamira, mikwano gyabwe. Yali musajja mugagga nnyo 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 nnyo, naye yafunamu ebizibuzibu, ah, ne gavumenti yawo n'abantu bawano bennyini be bamusuula mu buzibu obwo, n'atuuka ekiseera ne baba nga tebakyamukkiriza kujja wano. Naye era nga yasigala atuma abantu yejjiranga, naye bwe bamugaana nasigala ate ng'atuma abalala nga babakola ki, oba baali baana be oba baali mikwano gyawo, simanyi, kuba bizinesi yasigala ekyagenda mu maaso yaki eya boda boda n'ebintu ebirala ebikalu byeyajjangawo wano. Okiwulira, byasigala bigenda mu maaso, naye nga ye yali takyasobola kukola ki, kulinnya nnyonyi kujja wano. Mpulira. Bwekyo bwe kyali. Kati leero nayo, kati gwe weewadde off, gwe weekozesa? Nze neekozesa, neewadde off. Eh. Nabadde nyina abantu be nabadde ngenda okusisinkana, okiwulira? Era ensonga lwaki nagambye enkya ngenda kubeera day off, siri muntu w'amasuuti. Nze mu kiseera mbeera mu ngoye zange, okimanyi, mbakubira oluusi nga nvuga ebyuma, nkola ntya nekyanga, okiwulira? Naye olwaleero nadde nyina benjagala okumiiti. Muyinza okugambawo mu comment, "Eh, watwetegekedde, wakoze." Nedda bambi, saabyetegekedde, olunaku lwali buze. Eh, watubuuliriddewo jjo. Nga nyina bengenda okulaba. Kati otuuka otya okwekozesanga ggwe n'ogamba kati weetengeredde? Nafuna obuzibu, nali mu kampany nenfuna obuzibu, yali nafuna accident. Kati bwenfuna accident neŋŋamba siraba kyembonyabonya, sijja kufiira wano ku ggwanga nga nsobola okukola ki. Waliwo omukwano gwange yali Munnauganda, omulala yali Munnagana, nga balina ekibanda bino yaadi zino zino zituŋŋanyizaamu. Gamba ne Carlos Hiro, lwaki tova mu ebyo ebintu by'okukozesa? Ojja kugira n'ekyuma kikube otuukewo okufa, ate nga sente ozirina zosobola okukola ki, okutandika. Ffenna tetwatandikira mu millions and millions. Kyoba okola, ffe tujja kukuyamba tukuŋŋaanyize, tukukuuzewo wano ka space katono bw'osobola okukuŋŋaanyiza ebintu byo, then bw'ofuna container bw'otikka bw'oweereza e Uganda. Nali sinaba kutandika, ebiseera ebyo nali sinafuna mpapula bulungi, nga sinafuna permanent residence wano nsobola kunzikiriza kufuluma wano genda Uganda nakukomawo wano. Kati mu myaka ngaesatu, myaka ngaena nga gye nalina akamala wano, Mukama nanyamba nenfuna empapula, kuba nali nsasula bulungi emisolo, nali mu kampany. Nze era ekintu ekikwatagana n'omusolo sikirinamu buzibu, nzisasula bulungi nnyo, neweeba bill ya gundi ya sigiyisaako olunaku wadde n'okumu. Kati Mukama nanyamba, gavumenti ya wano eyagala nnyo abantu abasasula emisolo. Nentekayo application yange eya permanent residence. Ekyomukisa omulungi ne banyamba ne bagimpa. Kati bwe bagimpa neŋŋamba, naye bano bendaba nga beekozesa bo balya mmere ki? Nange nsobola okutandika sisi nensindika akamotoka kamwe Uganda ne bakatunda ne bampereza sente zange, nentandikira awo. Awo wenatandikira, nagenda okulaba nga ekintu kikwatayo, neŋŋendako e Uganda nensoma business, neŋŋendako e Katwe nendaba engeri gye batundamu ebintu, gye batikkulamu ebintu, bakasitoma engeri gye babagira, oba otute container ogitwala wa nakawa misolo biki, ba clearing agent bona bona, nembitambula byonna nembiraba. Awo we natandikira, naye nga saata sente nyingi nnyo. Aa, natandika ne sente nono, ye Mukama namblessinga. Wasoma embeera. Kati Japan Airlines egenda e Dubai? Eki? Ennyonyi e Japan egenda e Dubai? Eh, zigendayo, naye nga wano tusinga kukozesa Emirates. Emirates egenda e Dubai okusinga, Bannayuganda gye basinga okulinnya, ne KLM, Kenya Airways. Kubanga n'Abajapan nabo balina ennyonyi zaabwe. Eh, balina ennyonyi, balina JAL. Kati ye egenda wanawa? Balina ANA, zonna zituukayo e Dubai, naye Uganda twagala nnyo Emirates, ate ennyonyi za wano baziseera bingi nti kati Emirates eva wano netuuka e Dubai, neva e Dubai negenda luddawa, negenda e Uganda. Kati siraba kiba kikulinyisa nnyo mu nnyonyi ya mu Japan, ate nga already Emirates eva wano mpaka Uganda. Kiwulire, kati osalawo nolinnya ennyonyi emu neba nga esobola okukola ki, neba nga esobola okukutwala netuuse Dubai, nokola transit, novaamu nogenda ewaffe. Qatar Airways nayo osobola okulinnya Qatar Airways, nova wano n'ogwa e Doha, then nova e Doha n'ogenda n'oyunga Uganda. Oba Turkish. Oba Turkish Airlines. Kwanze we nali nzijawo Japan nakozesa Turkish. Eh, nayo weeri, nayo weeri. Ne KLM nayo osobola ogikozesa. Ontyo ne KLM weeri, ne KLM egwa gundi, egwa Amsterdam. Eh, KLM nayo osobola ogikozesa, osobola okuva awo nojja wano ate nomala nogenda e Uganda. Eh, osobola bulungi. Mumbuuza ebibuuzo, soma comments, genda biddamu. Ab'ebibuuzo be balina okukubuuza, nze ebisinga mbimanyi, kale ate nze naakubuuza ki munnange? Omanyi bulungi, tolina kyotamanyiiko. Waliwo abanteekako embeera mbu nakolanga mu nkola mu magi. Njagadde okunyonyola ensonga eno. Nze kasooka nga nzija Japan silondangako magi. Omulimu gwe nasooka okukola, nasooka kukola mu kibanda kyali kya musajja Munnauganda, ate nakolawo ennaku zaali 3 nga nakatuuka bwe nti, kuba yali ansuza, nali nsula mu container ye, okiwulira ye, naye nga ye alina amaka, alina omukyalo Omujapaani, nga nsuza wano, nga nze mu kibanda kye. Kati bwe navaawo nenfuna ewange, nempangisa awange ennyumba yange nga nze ng'omuntu, nenvawo nenoonya omulimu, nentandika okukola mu kampany. Omulimu nenguvaako bwe nali nkola, nengenda mukwano gwange Munaggana nanfunira omulimu ku airport, nenkola enalita. Enalita nalwawo nnyo kubanga na accident we nagifunira, era bwe nava enalita nentandika okwekozesa nze nga nze ng'omuntu. Mujja kumbuuza ebibuuzo. Enalita wakolangayo omulimu, nali neetikka migugu. Ng'ogivugisa kamotoka? Eh, waliwo buno obugundi bu forklift buno obuvuga egundi, obuvuga emigugu, nga muteeka twala ku kisaawe. Gwe mulimu gwe nakola nga nvudde muki, mu container. Omulimu omulala gwe nakola, nakolako ogwa security nga nkola mu bbaala. Kuba mujja kumbuuza ebibuuzo nti wakolanga mulimu ki, wakutandikirawa. Egyo gyemirimu gye nakola mu Japan. Sina sirondanga magi, sigamanyi bwe gafaana, wabula nga linako idea. Waliwo omwana eyanyumiza ennonda gye balondamu amagi n'enkola gye bakolamu, kuba nali nfuniddeyo omwana omuliro, naye nga muconnectinze ku mukwano gwange oyo eyanyumiza nti amagi bagalondamu amagi gano. Kuba era mujja kumbuuza amagi mulimu gufaanana gutya. Omulimu guno banti ono gwe bayita Uncle Kesi, oyo werandani, oyo gwe nayozanga naye emmotoka, takumanyi, naye mulimu gwa bbeeyi gusinga n'ogwo omulimu gwakola ogugwo ogw'okusiba ettaayi n'agenda mu banka n'akola, kubanga abaana bafuna dola 1000 ezi 4000 buli mwezi. Mujja kumbuuza. Amagi. Eh, mujja kumbuuza sente ezo bazifuna batya. Sente ezo, omwana agenda n'afuna omulimu ogwo, n'agenda mu nyumba ya mukama we, babazimbirawo obuyumbayumba bwa apartments. Kati abeerera okwo ku nyumba kwennyini, tavaawo, anaaba bunaabi mu maaso n'agenda n'atandika okukola mpaka saawa 12. Emmere agirira ku mulimu, toilet talina walaga, takyala, tafiisa, talina kyakola, ebiseera byonna bimala ku mulimu, okiwulira ye? Ate ekirungi nti bakama babe babagulira emmere, tasasula masannyalaze, tasasula bill wadde, era abanga nga bwolaba bakadaama, okitegeera? Kyokola abaana nnyo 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 nga bwokyaba bakola mu nkoko, naye obuzibu obuguliko gumenya omugongo. Kubanga okutama kuno okutama nnyo, enkoko gyova zibiika nnyo, gyova emabega amagi ogasangayo, oba wakatuuka eri ate nga waliwo ezibiika, okitegeera? So abantu abagukolamu olina okujja nga omaliridde nti oyagala ssente. Abantu abakoze mu nkoko bafunyeyo ssente empitirivu, sijja kulimba. Kati kiki ekyakujja e London ate ogende e Japan? Kiki? Kati nalina omuwala, nalina girlfriend e Uganda, kubanga nze bwe nagendera e Bungereza nalina emyaka 17, nali 17 years. Story eno nagyogera ewa gundi, abafollowinga gundi ono yani, ono omusajja MC gundi Ibra. MC Ibra. Oyo omusajja mukwano gwe, yaŋŋamba mukwano gwo nnyo. Kuba nze Eh, kyali namumanyira wange, kyali wange, era nnyo, era yansaba enamba yo, nze yagimuwa. Namumanyira ku ggwe, okitegeera, eh? Kakati nenvaawo nengenda e London, nalina emyaka 17. Kati bwe ntuuka e London, nali ndese girlfriend ng'ali Makerere ku university. Nze saasoma nnyo, kiri awo mujja kumbuuza, "Carlos, wasoma kwenkana ki?" Saasoma nnyo, siina na degree, sijja kubalimba, naye nina diploma. Mujja kumbuuza. Nti njja byogera mu maaso awo. Kati bwe ntuuka e London, nenfuna omulimu, nentandika okukola mu kuti mugundi. Nasooka kumawawo nnyo, nasokera Birmingham. Kati bwe nava e Birmingham, nenzija nga emirimu giganye. Ebiseera ebyo emirimu gyali mizibu nnyo, nga ne immigration etawanya abantu. Jjukira nti ebyo ebiseera we bakubira America, okitegeera? Ebiseera ebyo okiwulira, Victoria? Eyo gundi, ezo bomu ezabwatuka zabwatukira ku ffe, okiwulira? Kati bwenva e London, I mean, bwenva e Birmingham nengenda e London, waliwo omukwano, mukyala wange oyo yanconnectinga kwani ku cousin we, nanfunira omulimu gw'okwoza emmotoka. Kati bwanfunira omulimu gw'okwoza emmotoka, by the way, natwalayo ne mukwano gwoyo Kato. Kato omumanyi oyo atera okuvuga oyo mu mmotoka? Kato mwemanyi. Kato namukozesaako mu kampani emu, era bw'onooba omukubidde omugamba nkalosiirwa omumanyi, ajja kukubuulira. Ng'oli London mwakolako ne Kato? Kato kyali wange nnyo. Nakolako yennyini yennyini nyini, era Kato aneebaza. Kakati nenva e Birmingham, nenzija e London. Bwe nzija e London, ne bimbeerera bubi nnyo nnyo nnyo. Obudde bunnyogoga, kwoza mmotoka, engalo zino, okwoza emmotoka ey'omuzira, bannange, katono. Anthony Keso yayinza ogikunyonyola, kuba nayoza naye emmotoka, akimanyi. Naye lwakuba nti ye yeefuula nti mugezi, yeefuula nti takyajjukira ebizibu bye twayitamu, okitegeera? Anthony Kesi mwayozanga naye emmotoka nga yakajja? Ani? Anthony Kesi. Anthony Kesi nayoza naye emmotoka e London era. Kubanga ekintu ekyo kiremeddeko emyaka kati ng'esatu, ogamba Anthony Kesi bw'omujjukira bulungi. Naye nga ye yali akyali muto, yali muto nnyo, nga nze musingako emyaka, okiwulira? Yali muto, naye era ngaera alimu omutwe gwe si mutereevu bulungi, ng'abeera asekaaseka, asekaaseka. Abazungu bamuwa emmotoka, abeera mu kusekasekaseka bw'atyo, era nga bwe mumulaba, okiwulira? Simwewuunya nnyo nti ekintu ekitandise kati kyata nga bwatu bw'abeera, omutwe gwe tegutegeerekeka, netwebuuza bwati lwa kikaaki. Naye ne tujja nga tumumanyira, twali mukwano gw'engeri nga bwomulaba, bumumanyi. Empala. Uncle Kato wuno, Uncle Kato kwali agambye ekituufu. Emboozi yo kati ntandise okuba nga ddala eri authentic kati 100%. Uncle Kato wuno kwali kyali wange. Kakati Anthony Kesi n'ava mu gundi, mu car wash mwe twayolezanga emmotoka, najja n'atandika okuzooleza egundi e Manor Park. E Manor Park waliwo akatundu awo, bwerabire n'obwera kuba bbanga ddene, n'atulekayo Romford. Kati e Romford gye natwala Kato, era Kato waaba ali awo commenting awo, Kato, Kato nakutwala Romford gye twayolezanga emmotoka ku Sainsbury, ekiduuka bakita Sainsbury. Abali e London awo munyoza mukitegeera. Nga nze nva Stratford, mpita Forest Gate, ninnya basi bagita 6, nsanga Kato, namusinkananga Forest Gate, ne tulinnya baasi ne tugenda luddawa? E Romford okwoza emmotoka. Kati nze bwe nagamba nti nze bwe nafuna ssente, ne ŋŋamba nti, "Ah, nze wano nkooyeewo n'empapula ziganye." Olwo ne mpasa omukazi omuzungu. Yali just girlfriend. Nyina abaana, nyina abaana abakulu bawala, bali babiri, bali awo London. Mpulira. Abaana abo bawala, okiwulira? Nabaleka London, nenzirayo e Uganda. Kati bwe naddayo e Uganda, nga nze omutima gwange guli kuki? Ku girlfriend wange. Obwongo bwonna bwonna buli kwoli omwo. Omwana namwagala nnyo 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 nnyo, okiwulira? Kati bwenzirayo e Omuzungu. Okiwulira? Bwenzirayo e Uganda, nendaba nga ebintu tebitambula, nenkola edduuka awo okulirya mu street. Edduuka eyo lyali awo okulirya mu street, omanyi oba awali Avema, nga liri opposite n'Avema, abantu abatunda obusuuti banasuubulanga China, nga ndeeta amasuuti g'abano abakyala, okitegeera? Gwe okujja okumanyika ennyo n'abo abantu abamanyi e Uganda awo, abamanyi ennyo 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 abo abasuubuzi, kwe bamanyira mu kugenda China, nga ngenda nabo mu nnyonyi, tugenda e Guangzhou. E Guangzhou gye twajjanga ago amasuuti, ne Dubayi, ago amasuuti ago ag'abakyala abo abanene abalina embuto ezikomeera, okitegeere? Gali awo awo waggulu awo kwiryamu awo. Era abantu abasinga wano abagula amasuuti abali oba olina bafolo abo nga bali awo kwirya mu street, bamanyi bulungi amasuuti, bagamanyi. Ab'okuwiryamu anti nange bwe nayiiza, naye ffe twali baana ate bato nnyo, era bamanyi nnyo. Era batera okumpeereza message wano ne baŋŋamba, "Bana kano gwe wamala n'okula olina eddalu." Kwe bali babeerako ab'okuwiryamu. Kakati bwe nzira e Uganda, nensuubula nebigaana. Omanyi nali nkyalinamu ogundi eri, ate ndina muvubuka muto, sente zimpaga, abawala bambeerako nnyo mu dduuka. Nina ne baganda bange bali awo, bali awo, batera okufollowinga. Kati nendaba nga ebintu biganye, neŋŋamba nkoze ntya? Sikyasobola kuddayo London. E London visa, soka nensaba visa, visa bagaana okugimpa. Neŋŋamba nkoze ntya? Ngenda bagenda nokunsekerera. Naye ngaomuntu omugezi bwabeera nti oba walinnyako ennyonyi, tosobola kulemererwa. Olede nali nyina visas nyingi nnyo mu katabo kange. Ngende China, ngende Dubai, ngende Guangzhou, ngende Hong Kong. Ye chance eyanyamba. Kati nentuukirira, by that time waliwo vice president bamuyitanga Bukenya, ng'ayina waliwo omukwano yangulangako masuuti mu dduuka, amasuuti ago agezo nga gatwalira ludda, nga gatwala mu office y'oyo vice president, ng'ajja kudduka, era nga kasitoma wange mulungi. Ne mugamba, "Munaye, ebintu biganye wano, bizinensi omusolo mungi, sente zinzigwako." Naŋŋamba, "Omanyi tulina gundi, tulina gundi, tulina omusomo gwe tugenda okugendako mu Japan, naye tusobola okukutwala bingi nti bw'oba ng'osaba visa ng'ova mu president's office, teweetwalayo nga face, owaayo buwi just katabo." Kati nga muwa passport yange ne sente zeyansaba, nga banteeramu gundi ki, visa. Nze gwe omulundi gwange nasooka okukola, okiwulira? Era twasula walungi, ate ffenna ffenna buli omu yeesasulira. Twana newesasulira, nange nenesasulira, buli omu, senga asidi nakku, buli omu yesasulira. Hotero mwe twasula yali ya dola 400,000. Sound efudde. Sound erikiri ebadde ebuzeebuzeemu. Ebadde ebuzeebuzeemu. Naye kati etereti. Kati gwompulira, gwoba ompulira, ne baba bampulira? Nkuwulira bulungi, ssebo. Kakati obadde munnange, okyatunyumiza nti omwali mutambula nga muva e Kampala, mwatambulira mu bizinesi n'abakungu. N'abakungu. Kakati tuyise ku red carpet. Ogimanyi red carpet eyo okuyita abakungu, naye nga nze tebannaba kutegeera nze ani, ani oyo gwe tutambula naye. Nange ndi mwana wa mukulu. Saawa eyo abamu mujja kumbuuza nti, "Ate mu omukulu yaani?" Najja nga mukulu oyo, oyo tumuleke, sigenda mwogera wano mu interview, naye nga mukimanye nti najja wano nga mwana wa, najja wano nga mwana wa mukulu. Kati wetuuka wano, nze najja wano nga nzize kusigala, sajja nga nzize kuddayo. Bannange ne tumala okusoma, olwamala okusoma bo bannange ne bakola ki? Ne bagamba nti tuddayo Uganda. Nze ne mbagamba nti kansikemu, nenkwata ka nenfuna wenkola ki, wenzira. Kati mukwano gwange nenkubira girlfriend wange oyo e Uganda, yalina wano omuntu gwe yali amanyi, najja nampikinga mu hotel, nantwala mu kibanda. Yantwala mu kibanda, olwo lwentandika nenyingira container. Container okuga nayingira mu sama, okiwulira? Container tekwaliko kinaabiro, okiwulira? Ekyo kyembadde njagala okubuuza, container. Tekwaliko kinaabiro. Kakati mazzi, omanyi zino peyiro zino galani za butto, najooza nenjiya ng'omusajja. Nvudde ennyumba yange ngirese Kampala, kuba bwe nali e London nazimba ennyumba yange. Ennyumba yange eri Bunnamwaya, ennyumba y'ekivubuka, okitegeera? Bwe navaayo nenkola edduuka, nengimaliriza, nengifanishinga bulungi nnyo, era ennyumba yange gyeri. Nagamba sobola kugitunda kuba we natandikira life. Kati nembirowoozaamu, neŋŋamba, "Bannange, nkoze ntya? Nze avudde mu nnyumba, nvudde mu five star, kati nzize kunaabira wano wabweru." Peyiro nengisala, nensala peyiro eno galani ya butto, nenjoza bulungi nnyo, nengiteekamu amazzi, nengafumba, nenjoza ne sabbuuni bulungi, netukula. Kati twalina obudde bubeera bunnyogovu eno, ebibanda byeno e Japan tukuma omuliro. Ne London awo omuliro bagukuma, okitegeera? Ewasenga awo bakumanga omuliro, bakumanga ekyoto, okitegeera? Kati omuliro bwe tugukuma, waliwo Bannayuganda bannaffe bakuŋŋaana. Kati bwe bakuŋŋaananga, empewo eringa engeri gyeri ennyingi, tufuna akabugumu, okitegeera? Akabugumu ako, nze nga ŋŋenda wali ku taapu, nse n'amazzi gange, nga teeka mugundi mu galani ya butto, nga leeta nga wummuzaako kuli nga geefumba. Wegamala okwefumba, nentabula. Neŋŋenda emabega wa container, nenaaba, nenyambala engoye zange, nenzirayo mu container, neneebaka. Ate toilet? Toilet twabeeranga nezino nga zino ezono ataafuga, ataafuga omumanyi, ataawangula kalulu, omutegedde? Eh. Okimanyi bazita batya? Zibeerawo mu bibanda, bibanda by'amamotoka. Ne Uganda naziraba, bazijjawo ne wano e Japan ne bazireeta eyo. Zibeera nnyo ne ku mikolo, abakola functions ezo, toilet ze basitula obusituzi. Nzitegedde, zibeera nnyo mu bibanda, ne Durban naziraba mu bibanda. Kati toilet eyo mwe twakola ki, mwe twafuluma, mwe twagendanga, okitegedde? Kakati toilet eyo nga ebeerako amazzi agaflushinga, mubeerako amazzi, era zibeera zino nga bw'ozimanyi emusibiki, okitegeera? Naye lwakuba tebeera eno yennyini, okitegeera? Ah, kati nga naaba, bwe namala okunaaba nenyambala, nenzirayo ki mu container. Ku makya nga nyina okukeera okukola ki? Okusumulula obugaali bw'omusajja, okubuggyako ebigere, kusumulula nati, okuziggyako emmotoka, kuziyingiza mu container, okitegeera? Ate nno ebiseera nga mpa 4000, yampanga yeni 4000, then nga ngulira n'emmere, okitegeera? Kuno si kwerabisa, mbabulira reality, kuba kati ndi munene, okitegeera? Ne bwemunjerega, ne bwemukola mutya, tewali wansingawo ku live, okitegeera? Nyinza nobagulira drink bayira, tukole ne charity wano, abayitaga sente tusobola n'okubawa ku sente, okitegeera? Kuba kati tuli banene. Si kati eddako nga tusooke tuwulize ku mboozi. Oyinza okuteekawo embeera, bwe muteekawo embeera nga tusooka tuwumulamu, nga tubawa ku charity, nga tubawa ku ssente, nga mutereera, okitegeera? Kaakati nga ŋŋuma, nga ŋŋamba sigenda kudda Uganda, olwedde edduuka liweddemu ebintu lyonna lyonna likaze, okitegeera? Najja ne stress nene nnyo, okitegeera? Omuwala yammalako emirembe. Era bannange, bwobanga oli ku kyeyo, omukazi n'akulimba limba mbu komawo e Uganda nga tonaba kwesenga bulungi, totawaana nga tonaba kufuna mpapula. Nze kyangwako, nakiraba. Yali mukazi. Yakola ki? Omukazi yampita naŋŋamba nti komawo eka, kyokozeeko kimala, okiwulira? Neŋŋamba waye naye kaŋŋende, akasabbuuni nkakooye, kaŋŋende luwa kanzireyo ekyaddondo, okiwulira? Ndayo nsange ki? Nsange mukazi wange. Bingi yali amaze n'okukola ki, yali amaze okugraduatinga, afunye digiri ye. Neŋŋamba kankole ki? Kaŋŋende, ate tutandike life empya. Olwo nkomawo nzize kukola ki? Kwanjula, kuwasa, nga naye bw'obimanyi, nenno mpasa. Olwo nga Japan omazeewo bbanga ki? E Japan, e London. Tuli London kati. Eh, mpozi katuze e London. E London namalayo emyaka 3 kitundu, nga nali ngenda kuweza myaka 4, naye sajaggwako. Ate nga n'ebyo ebiseera bakwata abantu okukamala obukamazi, okitegeera? Mugundi mu car wash mwe twali twoleza emmotoka, bakwata ba guy, immigration yajja netuzingako bulumu bwekiti, nejja bano ne bayita, bano ne bayita, abasajja banene banene bayitirivu, abo abazungu abo balina ekiwago, sajja ne batuzingako. Naye nga nze nali musajja mugezi nnyo, nenziruka mangu nnyo, nengenda mu toilet za zaki, za Sainsbury's, ne neekweka eyo. Kati nenkomawo, nenkwata pail yange y'amazzi, nenzizaayo eri, nengenda nenkashinga sente wa mukama wange. Omanyi emmotoka bwe tuzooza e London, tubeera n'olupapula, emmotoka ogiwandiika, n'owandiika sente zeekuwadde. Kati olweggulo n'okashinga ewa mukama wo, n'otolako percentage yo, n'okashinga waani ewa mukama wo se balance abakoze eki, abasigadde. Kati nze nagenda nako wete, twali tumaze okufuna incident eri, nenkola ki? Nengenda n'akasente kange konna. Bali bannange babakubye omuguwa, okiwulira? Kati kwolwo nakyusa ki? Nakyusa car wash, nenvaawo, netukola ki, netugenda awalala. Omaze? Eh? You finish? Yeah. Okay. Great. No problem. I'm just finishing. Okitegeera? Kakati nenkola ki? Interview tegenda kuggwa. Ono bano amaduuka ga wano gaggalawo mangu. Tumaze, bamaze iwa mukira ku budde bukyali kiro. Okiwulira? Munansonyiwa, nze nsembye nzekka mu bbaala, abasinga bagenze. N'emikwano gyange bagenze. Naye tulina we tugenda, tugenda ku dinner. I mean ku lunch, tugenda ku lunch n'emikwano gyange. Kati obadde olina ekibuuzo ky'ombuuza, kimbuuze malirize nkite. Ah, kati kubanga era mbadde era mbadde tugenda kudda Japan, kubanga ate omaze nonzizaayo eri, naye kati awo tujja gimaliriza olulala. Nedda, ngenda kufuluma wabweru, ngenda kufuluma wabweru, tugimalirize, kuba waliwo abeetaaga okumanyira ddala ani Carlos Iru. Kati obadde ogamba omukazi yakukola ki? Yakugamba mbu oveeyo? Nveeyo n'enzira ye Uganda. Kati bwenzira ye Uganda, enzira ye Uganda, nensanga omukazi. Omukazi naye nga byaliko birala nnyo, aŋŋamba byakunyingiza, mugenda waabwe kumwanjula, olidde sente, nkomyewo na ntini bazebazeemu famire yange, baŋŋambye tutawana n'ebyo okukola bizinensi, maliriza ennyumba yo, ebyo ebyo ojja birowooza, kukyalina mwana muto, okyali muvubuka muto, ebirungi biri mu maaso, nga naye bwebimanyi ebya famire. Nange kyenakola, ebirungi biri mu maaso. Kati gwe n'okola otya? Nange neŋŋenda nekine maama wange kyeyaŋŋamba. Maama wange alabika mu bimpimpi teyasiima mukazi, mukazi teyamwagala. Okiwulira, nazaala aba yakwesimbyemu. Ah, nenjereka ne senga wange, naye nga nene omukazi tamwekakasa bulungi, okitegeera? Nenkita, neŋŋamba kankoleki, netusigala awo nga tuli mu ebyo bya girlfriend, boyfriend, nzinako buzinyi, okiwulira? Nenkita. Kati awo awo wagendera e Japan? Awo nagendera e Japan, nemuleka e Uganda, nasigala nkyakola ki, nkyatwala obuvunanyizibwa bwange obwokukola ki, obwokumulabira.